process enteekateeka eri kiriya kiri eriggwa okusalawo okugamba nti omwaka guno kantuse embeera yange gyembeerawo oba kye tuyinza okuyita standard of living gwasalawo okugamba nti natuuka wendi saagala kumanya saagala kwongerako oba gwasalawo okugamba nti mutuufu omwaka guno nange kanneegagamule mbeeko byenkyusa mu bulamu bwange nzijjukiranga nkyafuna 300,000 wiiki neggwako nga nfunye 450,000 nagindi kabina nga ndi mu comfort zone nga saagala kumanya nga ndi wa luvimbo nnyo nontantiri we neebuuza nti ababala obukadde ng'alina abawo obukadde bwo 2-3-4 nga bumuli mu nsawo abalako bubazi nazzaayo nga ku akawunti eziriko simanyi ndi mutuuka ddirenzeeyo neŋamba naye guno omwaka kankyuse standard of living yange nange obukadde njagala obubalako so nasitukiramu nenkwata visa y'omuyeja yampadde gye nali neyagaliddeko nenasijja gikozesa nemugaa gimpe nagisasula $15,000 emyaka ena egyayita $15,000 ezo nazisasula kyantwalira emyezi ngo za mukaaga nga ngattagatta emitwalo gyange giri 3-5 okubeera nga ngamalayo $15,000 ngamba nabali eyo osobola enyina koligi wange vera lino byambire yano yampanga 15,000 okuva mu loko dawuni ole yasooka emyaka ebiri emabega tugenza okutuuka mu loko dawuni ono nga mpaayo 2-5-3-10 ngaasondasonda mpola obusente bwe bambi bwe mwafunanga mu loko dawuni nsala byakukira nawo tujjako akasente mpaka etutuuse wano omwaka guno myezi 3 emabega ngaweza obukadde bwa 7,900 nga bubaako gyesobola okutwala omurekomendi nga nja kukyala oluvannyuma nja mmusangayo nakakasa nasa okutwala era gwe nasoose okulaba nanjuzaayuza twebale kujja ne mugamba ate kwebale kuba na mutima kujja mu kifo kino nsinkanye bakoleegs bangi nsinkanye abaana abalina emitima abaagala okukyusa ku mbeera yaabwe tweyozezzayogezezzaamu so ndi wano okutegeeza naawe ali ye Uganda osobola obubaka buno in particular mbuweereza client wange ayitibwa Nuru Nakaziba be submissive kye kigambo kyokka kyegeza okusibirya be patient enough nawe osobola okujja wano serabide rsk nawe nkukakasa osobola okujja wano naomi campbell it's a big up to you yes baclansi bange mwena abali emabega sijja bamanya bamalayo mwena mumanyi bakyagala hasan mukisa asimire donanita maseni nsima Naruanga Juliet, Dorothy Juliet. I have a list of them. To mention them, it's a few, but it's a plenty. Mbagalize ebisima byonna muyite mu participation. Sizigena okutandika ekyamaaso. Kakasa agirinnya olwaleero. Ndozeramba namuwekerako. Nkyemisana ajja kuba atuuse. Sinakindi atuuka leero nga bukya nja ku makya ajja kutuukirawo ku ofiisi abalabeko munaaba n'abatendeza okujja ayinza okuba omukowukowu intavyu ezo nezitandika kuwooko naye nga mukole pepa waka ne basekretariz bange awenesaawo data entries bikisivi zonna muzikole nkakasa munaaba mugoberedde protocols zembabuulira namwe mujja kimekeera we need to change our lifestyle. We need to change the lives, the lifestyle, which fame. So we better. Now I was anti. I'm starting. I think I'm to work. Simanya refund my money, my friend. Refund it's okay, but it takes time. So
so njagala abo abakakasa nti ekiba kibe kiteeka okuggwa tusobola okubeera nga tujja tukole preparations zino eza festival egenda okubeerawo wano mu mwaka guno gwa 2022 Federation of Africa, is it World Football? Sijana jita Africa. Sikande mbagala nyo, imba kulaji. Matera mbufumu mbuna mkula wantini msobolo chikola. Sikande mbasimza msobola okuchikola. Msobola okuchikola. Musobola okukikola ne mukyusa lifestyle yammwe. Musobola okukikola. Ekyo nkiddamu. Musobola okukikola. Wano ku grounds we tuli si kyamanyi nnyo. Si kyanjawulo nnyo nti abali wano abali special. Gobuuza nti wakikola otya nakwekaanya. Gobuuza nti no. Nyinza ntya okukyusa lifestyle yange. Ananiko okubalira ebitaliiyo. So, ekyo. Sinkane nchi nina update singendo bawa nina update singendo bawa nina ndio wa ofisi ya nginyo wa kipa emails jakubwa telako nchia nchia jakubwa telako nina wobu pia kwenfunyo uluwali robot kulia wako laptop ya ngeze nina kukumbula ba then mbuba teleko shua deal tuino kuchuse mbira this time round. So mbagala nyo sina bingi nyo bya kuba updating, but what I know, what I can really advise you, just be audible. Mwara bu mtunule maa, kaka senti, so mwara bu mtunule mwara chyo, kuba ako chye mkukwari ya mkampani yo. Towe motia, totunula mbire, totunula mpanga, mtunule mulizo, kaka senti. Yokele biga monga biyatu, kamulu luzungu lwaru, olu nafu nafu. Sina yeti ya manjini oluzungu. Ngoro siwa febai na chini chumi nokso kumanya na yenga kuingeza kugamba be audible yokele bigambo mbe kutoke bulungi anuli de akwe visa bagaliza interviews enungi abakoze interviews last time over last week tofa letters za muziki enda kujia for sure. Kwa mjukio mwina nabu passports, mwukade, mwuza yo, ne wiki sebi tazina bayo ndo za kukula chukumela tizikuwa yo. So, what I'm telling you, offer letters za mwazija, abagendo kukula this time, day after tomorrow, mbagaliza interviews enunji. This time around, sina mtu kwenenda kukula chikutekela o, simanya, batitabatia, exchange. Jagara you participate yourself, compute yourself now or event in Osobolo Kolaji. Or Kufuganya, Osobolo convincing Omuyayi. Osobolo convincing up with visa, nothing else. Amanya Gana Vana go, Agabera, Agana be a submissive. The man I get to Joku Tambran ago this time around. See you. Bye bye.